Mu nnyumba kye nninamu baafuna kadomola. Ah, yiiyo ogirabye? Ekidomola kiikiri eri, okirabye? Naye N'akafaliso ka inki 4. Kati bwobanga ojja, jangu nga weetegese. Nze sigenda kulimba, gyakulaga omukwano kuba nze nkwagala amushuga. Baby, wasula. I can't scare you. Baby, awo wasula. God have mercy upon us. But I'm not rich. I love you so much, my sweetheart. Kale kandire ku mulwe waife, nkwenda ino ino, nja kwenda paka mountain Rwenzori bwerifuuka valley. Kati baby, awo Njakwenda, njakwenda paka Yesu Kristo bwaliira ku nsi kuno. You understand? Okiikiriza, maama? Mazima. Baby, tugende mu maaso, ngenda kwagala nange. Ikiriza tuzimbe Pentagon eyalema Bujingo. Ng'ogenda kunvuma Instagram. Ah. Oyikiriza? Kati baby, kansooke nkubuuze, awo osula? Ii, kayiri oli kubuuza, oli kuwulira eki, owulira ekiwunya n'obuuza ani asitamye. Ddamu ndage wosula, baby, nemponyamu kandali. Wano olaba, eh, kati guno omufaliso guno bakyamanja wakuba sinagumalayo, saawa yonna bayinza okunona. Kati kekano ka injinia kakoma wano, kuva wano kati goba webaka wano, nze neneebaka wano ku mabbali, kitegeera? Nze neebaka ku kisenge kuba wano nyinza okweri, kitegeera? Wano nziyiza. Ennyumba ngeri empty, baby, nga temuli bintu, temuli ntebe. Ebintu ababanka babinona, nagenda neneewola obusente bw'abaandi wano mu banka eno bagiyita Premier, ne babusitula. Kati kano akafaliso nali kakwese wa neighbour, kekawonawo nebbaafu eno. Tugenda okutandikira, baby. Obadde obuuza ng'okubye ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu, naye tofaayo. Ennyonta bwekuluma ekiro ng'onywera mu kikopo kya Sun King kijju kirala. Aha, nze wano buli kimu kyenina kya Sun King, nesaati yiyo Sun King, ogira. Ah, ate ngenda kugulira ettaka mu Jolo Property Quality, tuzimbe. Ndowooza ekyapa ndowooza ekyapa mu mannya gange kituufu. Mazima. Bw'oleka nze oba oze kuwangatto ge mazima, sijja kulinda, ogenda kwefiiriza ebirungi bingi ne future yo ogenda kugyona, kubanga abasinga kuno bayaaye. Nze njo, ah, walla nze nkoma ne kukwasa olw'okuba gwe. Gwe mutuufu, eh? Ate nze oyagala nkulimbe? Nze ndikugamba amazima, teri agenda gakugamba. But baby, let me ask you a question.